Hallelujah, hallelujah. Yesu yebazibwa ab'emikwano. Nerera bukeseza. It's a Thursday. We thank God for the gift of life. Twebaza Mukama olw'obulamu wannange. Wali babadde awo neweebuuza naye singa kali tusasulira obulamu. How much money zibadde osasudde? We thank God for the gift of life. Twebaza Mukama n'alukeseza olwaleero. Twebaza Mukama atwagadde n'atuwa another chance to see the goodness of him, n'obulungi bwe. Every day, every minute, every second tulaba obulungi bwa Mukama mu bulamu bwaffe, tulaba ekitiibwa kya Mukama, tulaba ebirungi bingi. So today I've come to share with you something simple. It's very small, naye nsaba kabaga omukisa. Ngenda kwogera to how to step out from your comfort zones, how to step out n'ogenda mu that office God has called you into, how to step out. Just these scriptures will encourage zinakuzaamu amaanyi nti Florence, nti Sylvia, nti anyone, nti just step out from that comfort zone ogende oweereze Mukama. Hallelujah. Yesterday I talked about stepping out, okukkiriza Mukama atumuweereze n'obulamu bwaffe. Naye kiki ekinatumotivatinga? So ndese scriptures ezigenda otuzaamu amaanyi nti tikatufulume. Mwana wa taata fuluma. Ndobereze Mukama. Hallelujah. Wali obadde kaawo ng'ogamba naye Mukama yampita kukola kino naye mmalako. Kyali kikujjira ekibuuzo n'ogamba naye nga sirina busobozi bwa kino. I feel I can't. I feel I can't. On my own I can't. Nga omutuufu naawe okiwulagaba naye mba butuufu sibisobola. Njala kugamba nti sigwe weeyita. Katonda yakuyita mu ofiisi eyo. So tagala ogwemu essuubi, sagala ogwemu maanyi. Just step out. Maybe gamba mu Proverbs 3:5-6 gamba trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. To trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. Again, trust in the Lord and lean not on your own understanding. Towesigama kutegeerako. Mwana wa taata, mwana wa maama, ng'onaaweereza Mukama. Teweesigama ku magezi go. Teweesigama ku busobozi bwo. Yes, into we have that what it takes. Mu natural realm ng'ogamba nti mu bya mwana w'omuntu ng'olina olaba olina akanyama, olina oba maybe you have the finances, oba olina buli kimu. Naye nkugamba nti don't trust those people. Don't trust those things by'olinawo n'olowooza nti binaakusobozesa to do God's work. Just trust in the Lord and lean not on your own understanding. Teweesigama ku kutegeerako, teweesigama magezi go, teweesigama ku maanyi go. Just trust in the Lord. Hallelujah. Ngina kuza mama nti John 15:16 egamba you did not choose me but I chose you. And I appointed you that you should go and bear fruits. We did not choose ourselves. He chose us. In that office where you are, in that area, Mukama jagamba step out. Njagala okkiza nti sigwe weeyita. Eyakuyita. Sigwe weeyita mwana wa taata, mwana wa maama. Yesu yakuyita. So, ngo steppinga in mu office, ngo steppinga mu that ministry, ngo steppinga mu whatever you're going to do for the Lord. Manya nti sigwe weeyita Katonda yakuyise ate yalabye obusobozi obuli mu ggwe n'akuteeka mu office eyo. Hallelujah. So totya. My brother totya, my sister totya. Lwaki otya?
kubanga abasinga kiremeseeza okuweereza Mukama, ekiremeseeza okustepping out okuva mu that comfort zones where we are, kutya. We fear a lot, tugamba n'abikola ntya. Need 2 Timothy agamba chapter 1 verse 7. For God gave us a spirit not of fear, but of power and love and self-control. So, tiyatuwa mwoyo wa kutya. As long as you are assured nti Mukama akwadde office eyo, akwadde okusoboza ekintu ekyo, akwadde yakutadde awantu awo, fear not. Step out. Mukwano, step out. Go and do what you're supposed to do for the Lord. Hallelujah. In Jeremiah 29 verse 11, agamba, He alone knows. He alone. Praise Jesus. Ab'emikwano, Katonda yakuyita, yakumanya, amanyi obusobozi obuli munda mu nze nga Florence. Amanyi obusobozi obuli munda mu gwe mukwano. He knows. Gwe wanola weeraba kungulukulu ng'olaba tosobola. Amazima gali time etuuka ekiseera nga Mukama agambye do this. Nga mu magezi g'omwana w'omuntu nga mu bituufu you can't. Nze kimbeerako nnyo nga alekuluno Mukama. But kyengeza okulaba nti bwe stepping out ate ndaba omukono gwe. Remember nti Philippians 4:13 egamba etya? Egamba nti I can do all things through Christ who strengthens me. I can do all things. You can do all things, my brother, my sister. Through Christ. Not si mu magezi go. Si mu kateeri abayimbi. Si mu maloboozi gaga amalungi agakabi ennyo. Thank God for those good voices you have. The good voice you have. Thank God nti buli kimu okisobola bw'olaba mu magezi go. Olaba olina kyonna kisoboka. Naye munnange, you can do all things through Christ who strengthens us. Nze sirina lunaku lwe nali accomplishes anything neŋŋamba gabadde magezi gange. Sirina. Because when I look at myself as Florence, I'm nothing. Florence minus God. Bw'okwata Florence n'omwambula Katonda n'omuteeka wali n'oleka Florence, I'm nothing. Naye Katonda ng'ali mu nze nga ge maanyi gange, my friend, I can do all things. Even that office you feel nti Florence tagizigwana, ojja kunsangayo because I have Christ in me. And I can do all things through Christ. In the Florence, I depend on God. Whatever I do, it's God. So, my sister, my brother, you can do all things through Christ who strengthens you. Leka Sitaani aleme kutekamu okutya. Akugambe, ogenda kukola ekyo. Olowooza amalako. Me, I have had people nga boogera negativity in my life. Abamu nga your friends. Abamu nga just they are nga bomanyi abantu. Naye ntera okugamba abantu nti one thing I do. Amatu gano ntera nnyo okugaziba. And I listen to the Holy Spirit. Agamba ki? Mukama angamba ki? Angamba Florence you can. Panga kyangamba. Mbona omuntu agamba you can't. Naye Mukama angamba you can. I will go with God's voice. I will follow His voice. Tuweereza wansi w'abantu abangi. Nga bakutunga bw'ati alaba you're nothing. Nga gamba you don't deserve that. Florence, Ninga Mukama agamba Florence, osobola. So, we can do all things through Christ who strengthens us. My brother, my sister, don't give up. And don't allow the devil
to whisper in your ears nti tosobola. Wagezaako mugambe no, nkimanyi ku lwange sisobola. Nkimanyi mugambe nti I know ku lwange nga Florence sisobola. Naye nina alina munda munze, nyina ali munda munze asobola. Nina Katonda ali munda munze ayinza byonna. Ekyo kyokka bwonna okimanya nti tosobola ku lulwo, you humble yourself down. Tobe na malala. Ekitega abantu abasinga okubeera n'amalala within their hearts, it's all about knowing they can do it on their own. Ngamaze ndi wakawi mu kino. Tubala bamera amalala. Natenga kutambula nga naye nze Florence wange mmanyi nti minus God I'm nothing. That's why I have myself down. Nga Mukama nyamba. Mukama nkozesa. Mukama abantu abasinga ekibalemeseza okustepping out from your comfort zones olowooza nti ebintu obisuula ku lulwo. Nogamba nakikola ntya? Mentality egiveeko ogambe naye nedda. I can do this through Christ who strengthens me. So never lose hope. Don't give up. Never. You start. Step out. Step out. Ng'okimanyi simanyigo sikutegeerako sikumanyako naye Katonda yagenda okuwa obusobozi. Hallelujah. Kubanga ku lulwo tolina ky'osobola my friend. Tolina. The Bible has said in Philippians 4:13, I can do all things through Christ. Tiyagambye nti osobola okukola byonna mu maanyi go, nti oli wa kabi nnyo, nti wano oli wasoma nnyo. Agambye through Christ. Hallelujah. Bw'olowooza Katonda bwe yali ayita Musa agenda nolwa abantu okuva Misiri, lwaki yalonda ye? Bw'olaba quality za Musa teyina akalungi n'akamu. From day one okuzaalibwa kwe mugimanyi story. Musa ye tasobola kwogera bulungi. Naye yakozesa Musa. Ekyo kimanyi. So Mukama tatunulidde obwakabi bwo, tatunulidde amaanyi go, amanyi ye amanyi nti ye bw'akwata ekibokisi kino ekya Florence n'akituulamu asobola okikosa anything. Kati fe tuganya tukutte ourselves twetaddewo netulemesa Mukama ye okuba nga yatudrivinga. Kyova olaba nti okyatudde okyaganya okustepping out from your comfort zones kubanga omanyi gwe otunuulidde ekibokisi kyo, otunuulidde yourself. Naye bwe mmanya nti it's not Florence, nimanya nti Katonda yakola munda munze, I'll step out and do what I'm supposed to do. Oba abantu banayogera ki? I use Edda naganda nga okukolanga ebintu ngamba bannange bwenakola kino abantu banagamba ki? People will not like it. People wanajja kwogera bingi. Bategamba sisobola. Sirina magezi ago. Sirina. Naye maani kosa nali nategeera nti siriwo lw'abantu. Ate sibe bampita. Katonda ye yampita. So I do what I do. Olwa Katonda wange ampa amaanyi. Sitakkiriza mwana wa muntu kunteeka wansi. Sitakkiriza mwana wa muntu kunfuula I'm nothing. Because right now I know who I am in Christ. Nga sirina Katonda I'm nothing. But when I'm with God, I'm something. I'm carrying something within me.
Okay? Ab'emikwano, nze ne Katonda tuli unstoppable. And nothing is impossible with God. Nze Florence plus God. Nze ne Katonda nga tufuuse omuntu omu. You can't stand in our gap. You can't stand in our way. You can't. Mu magezi g'omwana w'omuntu Florence talina kyasobola. Naye nga nina Katonda, everything is possible. So I want to encourage you, my brother, my sister. Step out from that comfort zone. Genda okole ebintu okole ekyo Mukama kyagambye okola. Bw'olaba nga ekintu Mukama kyakwetidde tolina mu magezi gaakyo. James 1:5 egamba eti, if any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault. Someyo. Praise Jesus. Come on, yes, one. James 1:5. James 1:5. If you need wisdom, ask our generous God, and He will give it to you. He will not rebuke you for asking. Hello? Agambye, if you need wisdom, ask our generous God. He will give it to you. He will not rebuke you for asking. So, more that office, in that thing you feel Mukama agambye okikole ng'owulira tolina magezi gaakyo, tolina kutegeera kwakyo, know how you're going to do it. Agambye, ask God. Ask wisdom. Ye nanyini kushikuteeka amagambye musabe amagezi gaakyo on how you're going to do that. So, jawa okutegeera okwo, jawa amagezi go, jawa amaanyi go, kkiriza Mukama akuwa amagezi ge. Gatule mu ggwe. You will do it. You will step out. Ojja kuwangula mu byonna. Mbaagala nnyo abaana ba Katonda. Mukama abanjagalire. Stay blessed.